omulabi waffe wa KPG Media Network nsanyuse natera okulaba. Webale kujja kubanga buli lunaku o subscribinga, o likinga, kwegamba toyagala kusubwa buli kantu konna ketukuleetera. Ate nno munnange nno naffe tukusuubiza nti tetugenda kuyimirizaamu, tugenda kuba tukuleetera kasavu kanyama, tukuleetera kino, tukuleetera kiri. Buli programu yonna yonna ffe gye tulaba nti osaanidde okugifuna, tugenda kuba tugikutuusaako. Nga nze omwanjuzi wa programu ezo zonna, nze Peace Omubwati 256 Mitima Gya Kaluba. Natera olunaku olwaleero nkuleetedde songa ku nsonga. Okawulidde ako, songa ku nsonga, nga tugenda kuba tukuleetera ebintu eby'enjawulo, amawulire ag'enjawulo ku bayimbi, ku bannabyabufuzi, ku bantu bonna bonna ab'enjawulo gwe b'osuubira nti munnange wandisaanye okuba ng'omanya ebibakwatako ebigenda maaso. Kakati muganda wange, neeteweerabira nti aba KPG Dream Ghost Consult Limited beba wagira programs zino zonna. Ate nawe bw'oba owulira nti oyagala okubeera part of this, nga nawe oyagala okuba nti tukwogerako wano, tomanya munnange oyinza okubeerawo nga bw'oba otusponsoringa, ate osobola okuba nga naawe ofuna enjawulo mu bizinensi ezizo. Jangu ku noti 0557 6292 95 oba noti 0707 14 13 1. Nga tunabakola programu yaffe eno oba nga tunabakutuusaako songa ku nsonga, programu eno esponsoringiddwa aba KPG Dream Ghost Consult Limited nga be banno ddala mu kutunda ettaka. Balina ettaka mu buli bitundu byonna byewandibadde weetaaga okuba nga obifuna, ate ng'ettaka lye batunda teweerabira nti lya byapa byokka. Bw'oba oyagala okubafuna, basanga waliko offices zaabwe e Kawempe okuliraana offices za NIRA, era osobola okubasanga ku noti 0557 6292 95 oba noti 0707 14 13 1. Gwe wenna eyandibadde yeetaaga okulaba nti naawe osobola okuba nga oyogerwako, osobola okujja n'otusanga ku ezo ennamba zetwogeddeko okusobola okulaba nga naawe tutuusa empeerezaayo eri abantu. Wabula teweerabira nno muganda waffe subscribinga, sharinga, likinga, ng'ate n'abalala bwe basobola okuba nga banyumirwa. Ebipya bye tugenda okusongako olunaku olwaleero mwe muli Suna Ben ne mukyala we Mufaaki, Lil Puzzle, Gravity Omutuju n'abasawo. Ate mwe leero mwatuleeteddeyo kaki? Yaabaffe King Michael, emyaka gy'alina gye tumanyi, oba ggwe gino gye tugenda okugamba gy'obadde otegeera? Yaabaffe Shifra, gwe wagenda mu studio wagenda okulaba nga lwe luyimba lwewandisaanye okutufulumiza. Lindirira n'ebisingako awo mu programu eno songa ku nsonga, Suna Ben ne mukyala wo Mufaaki n'ensi. Omanyi tuli ku songa ku nsonga. Ekyenjawulo kye mugenda okutufunamu, tugenda kuba tetukuwa buwiggulire, naye tugenda kuba tusonga ku nsonga. Tusooke kwegamba tutunuulire lwaki kino kisobodde okuba nga weekiri. Kakati we ntunuulira ensonga za Suna Ben ne mukyala we, okusookera ddala abakyala tulina sisitimu erowooza nti bwe tugatta n'abaami baffe ebintu tulina okubifunamu. Bwe tubeerako n'ebintu bye tugamba nti kino bwe nkikola n'omwami wange tujja kuba tulina we tutuuka. Ate kisinga okwewuunyisa, Suna Ben omukyala ono omulinamu abaana, kubanga okusinziira bwe twanoonyereza mulina abaana babiri. Naye Suna Ben mu kusooka twali tulowooza nti ye ne Phoebe waliwo ekigenda mu maaso, ng'era tukimanyi nti emabega Suna Ben alinayo omukyala. Abamu kuma mugenda kumbuuza Suna Ben yaani, njogera ku binyaanyanyaanya. Mwenna mwenna wano mu ggwanga tewali n'omu atamanyi binyaanyanyaanya. Binyaanyanyaanya bw'aba yatandise ekintu nga yataddewo ekivvulu, muganda wange toyina w'oyita. Nzijjukirako olunaku olumu yateekako ekivvulu awo ku makutano, fact twalumbayoko n'abasasi baffe nga twagala kulaba ddala ekivvulu kinajjula. Muganda wange abantu beetaagira ddala ekinyaanyanyaanya. Kakati omwami ono twagenze okukinoonyerezaako nga yafunye obutakanyo. Manyi bujjo tubale tutambula tunoonyereza, tumanya Suna Ben ono ayina omukazi,
Babanga ino omukazi omukyala gwawulira nti waliwo ebigenda maaso suna beni ne FB manyifa ono mangu fokusala omugamba leero ke twali twamusala dda nga tumanyi nti suna beni ye ne FB waliwo ekigenda mu maaso fibi mumumanyi fibike mumumanyi mwenna misezinzora kakati twagenzo kizuula ng'ate suna beni kumba ino omukyala owe gwalina mu maka bakeera ku makya Suna Beni n'atandika mpola okupatikana wuya aguze ettaka era nga bw'owudde wali nga nkubuulira nti ettaka ly'ekyapa tebali eriggirako muganda wange. Akati omukyala ono bambi mbu waliwo akasente akaali kabula mbu akasente kano akaali kabulayo omukyala ono n'ayagala bambi okulaba nga akola ki ayongerezaako basobole okuba nga bafuna akataka kaabwe tebasobola okusetolingako n'omwami. Maama Suna Beni yamugambye nze gundi. Tonyumiza sitolezo, sigata sente na mukyala, hatolowooza teyamukubye. Olowooza te teyamugobye mu maka. Munnange nno, wenjogerera essaawa eno, biwundu birabika bye banyiga. Kyokka ate ng'ovudde ku ky'okunyiga ebiwundu ebintu byagenze mpaka mu mateeka. Kubanga ekiriwo omukyala yagamba. Nti lwaki bwe tuba twakedda ku makya ne tulyoka tukola ebintu byaffe lwaki oyagala olabe nti onzigyako obuyinza ku kintu kye twakolerera mu butuufu naawe gwali eyo ali mukundaba essaawa eno gwe kiki ky'okyogerako olowooza kyandinyumye nnyo gwe okukola ebintu ng'omukyala n'omwami ne mukolaganira wamu oba abamu bakisusaamu ne bakiteekamu buteesi mu lulu era munnaye mujja kulaba ku social media aliwo abantu abamu abakomentinze mu mbeera eyaabwe abamu nga bali mu kugamba oyo Suna Beni just obukopi waliwo ano munnaffe omu yagambye nti that's the problem Suna wanted to be the sole owner of the land kale women why don't you buy your own land in that balance that these men mubaveeko okawuliddeako oyo kati mukyala ayina okubanga ye yakomentinze ekyo nti Suna ye yali seba yagala yaba owninga property sebo yaleka omukyala omukyala aleme kukifunamu so bakazi bannange kino ekintu ngenda kibalekera eyo gw'osuubira kiki ekituppe kyandibadde kikolebwa ku eyo ensonga olowooza Suna Beni yandibadde ddala ateekawo embeera ey'okulaba nti ayawukana ne mukyala we ku lw'embeera ey'okuba nti yateekako ssente z'ettaka oba omukyala ye mubbi oba Suna Beni ye muyaayi njagala okiteeke mu comment section twabe engeri naffe gye tuwoŋŋanamu amagezi okulaba ku ki kye tulowooza kye ndowooza oba naawe ky'olowooza akati olw'okujjira bwe ntunuulira omuntu omulala gwe mbadde njagala twogereko ye mwami Gravit Omutujju. Gravit Omutujju, ozze ng'otuyimbira ennyimba nnyingi. Lutalo ki oluliwo wakati wo n'abasawo? Era lwaki bulijjo bw'obadde oyimba ennyimba, abasawo babadde tebabyogerako? Lwaki abasawo babadde tebakomplaininga? Lwaki era mu kaseera kano lwaki abantu bw'obaddenga bulijjo ovuma wayogera actually wayimbako k'olumu gavumenti yakwemulugunya ng'oleese oluyimba oba olumu lujjukira ndoozi oluyimba lw'okwepiica abantu ne balukomplainingako gavumenti neruwera era in fact kye nzijjukirako UCC yatuka okusitoppinga oluyimba olwo neruyimiriza ng'egamba nedda tojja kuyimba bintu bya bugwenyufu mu baana baffe togenda kuyigiriza abaana baffe bintu bya kuyimba bya kisubi in fact neebaza nnyo nti since they stopped that song at least oluyimba olwo terukyavuga nnyo twabadde tuli awo yafulumiza oluyimba nga baluyita doozi yaluyimbye n'omukyala bamuyita Shakira gwe baluyimbye in fact olwo comment emu gye natuuseko Shakira omukyala yagambye nti haa bizonto bibiri bigenze ne bisisinkana era ebyo bye byayimbye obwedda bye tusuubira kakati Gravit Omutujju okuyiiya kw'otasobola kuyiiya oba ekituufu kwegamba kye twagala okumanya obuzibu bwo buli ku ki lwaki otuuka ku ekisente eyimba ebintu waliwo ennyimba mu butuufu waliwo ebintu emu by'oyimba mwenzi abayimbi muyimba ebintu tetubagana kuyimba emuyimba ebintu ebimu ebitategeerekeka ate olumu kino sigenda kitunuuliza abayimbi byokka ŋŋenda kitunuuliza naffe abawagizi abaana bayimba ennyimba eziri meaningful omwana neyeewaayo n'ayimba oluyimba nga mu butuufu olwo alulimu amakulu ne mugaana omuwagira ne tugaana omuteekako attention kyokka bw'oli bw'afulumya ekiyimba ekitalina makulu
we tuvayo ne tutandika okubanga chimba tuchigwirania kati mwachi promoting ze abasawo mwasazo mpromoting oluyimba era oluyimba lugenda kubera promoted nenga lujuddemu ebintu ebyobusegu byokka bannange bashe twetereza sigenda infact wano nga sinaba nakweyongerayo okugamba nti nkwata story endala muno mwe muli mbu ozambe kati kwegamba ne weebuuza ozambe oluyimba baluyimbye Naye what was the meaning of the word mbuzi zekabya? Ebyo bye tuyimba ne tubitegeera. Lelupazo bwe yaleeta enkudi, fenna ne tutabukira enkudi. Nze nno munnange twale tumanyi nti enkudi erina ne mingi. Tugenda kirealizing eyo tulina abakulu be twebuuzaako. Infact waliwo omuzeeyi gwe twabuuza. Twamusangayo mu kkoona zaffe nga oba otumanya nti bannamawulire tutalaga. Muzeeyi tumugamba waali, enkudi wali ogiwuliddeko. Sajja yatugamba enkudi. Ekudigaya yawo ogiyimbira erinza toginyimbira wano mu maaso. So it means ebintu bino tubiyimba ate ne tubiwa obudde because tebirina meaning. Kitegeeza nti ffe tusinza okupromotinga obuseevu n'okupromotinga ebintu ebitanyuma mu public. Kakati bw'otunuulira abayimbi nga oyo mwami Ozambe. For sure mulina ennyimba ze muyimba. Tetunnabafa abamu kutegera meaning zazo naye tetunna kyakikolera. Lwakubeera kyekiri kye mbagambye nti most of the time kiddirira ffe Abannayuganda. Ennyimba bwe bazireeta kati of recent Ozambe bwe yajja. Abanna Kenya bo ne bapromoting oluyimba lwa Ozambe bo balowooza nti Ozambe waabwe oba mukitegeera. Kakati gwe bw'otunuulira omuntu nti oli apromotinze oluyimba kyokka ffe n'Abannayuganda twapromotinga mukazi. Eyatula ku musajja natandika kunyola kiwato really? Industry ya music I don't know ani waliwo minister akulira music waliwo abayimbi abakulira abayimbi kubanga ebintu by'okuyimba for sure mulimu ebintu ebimu bye twandibadde batuddeyo ku nnono eri eyedda abakyala abo ba Irene Namubiru Bajuliana Kanyomozi batuleeteranga ennyimba nga mbutufe ennyimba ze bakuba ozira bantu gyeziri bw'otumya abaana ba Bebe Cool ba Bobi Wine bayimbanga ennyimba bakamiliyoni nga zakubuukabuuka yes zaali nga zakubuukabuuka but zabeeranga ne meanings n'owulanga ekintu mutufu ky'oyimba okitegeera ku muntu bamugamba namusanga ndeeba mutufu ng'oluyimba olukola ki bw'olwetegereza bulungi n'olutambulira mu jjane yaalwo owulira nti lulina gwe lubuulirira gwe lulina gwe lugamba naye ennaku zino ekisinza okupromotinga ennyimba ennyimba zaffe wano e Uganda kuwemula so I don't know Shifra ayina ekiyimba kyeyafeetedde sekimanyi nakimanya bayida wekyannemye okukwata kati kugamba naye ayagala naye atwesibeko lwaki mutwesibako naye abayimbi munansonyiwa munagamba oba mbabuukidde oba naye mutwesibyeko ebintu bemuyimba simanyi ki kyetuddako mu maaso eyo abaana baffe abasinga obungi baagala kubeera mu music industry baagala kuba nga bayimba naye bwe banaasangawo guno omugigi oguliwo omusingi gwe muyimbira simanyi oba tunaamalako lulupazo baamubuuza owaki lwaki oyimba ebintu ebyo bwebiti ebyokwemula nkyaki munene nakizuula nakuba obuyimba bwange nga buyina mini naye ate olowooza baabuwulirizanga eza gwabiti omutujjuze bawa obudde kati nange kwe kuba kubira enkudi abayimbi tweddeko otherwise tuba tuli awo nga tusooka twebuuza abayimbi batumanyi nkyali ku bayimbi bano abayimbi baffe bo bakuze kyo kituufu era bo bakuze naye tuyinamu abantu abamu be twandibadde tutuuka okuba nga tugamba nti gundi ono okusinziira bwakuze okutuuka wano ali atya twaba tasala myaka twaba teyeeyongerako twaba buli kaseera aba muto munnange olunaku lwa actually it was zaali ennaku z'omwezi ndoza zaali nga musanvu King Michael ng'afiirwa omwana era kitalo nnyo King Michael okuba nti waviiriddwako omwana wo era bambi kitalo kyereere nnyo kubanga amawulire tegaali malungi okusinziira ku ffe abawagizi bo okusinziira ku music industry amawulire tegaali malungi naye fennafenna twakubibwa enkikwe nga twebuuza omwana gwe yafiiriddwa ali mu myaka emeka kuba bulijjo kibulijjo kyetulindirira King Michael tulaba akyali mwana muto akyali muvubuka munnange tuba tuli awo nga tebatuleetera omulenzi bananga omwana nga omwana ali mu myaka 20.
abamu ndo baga tambuza bagamba abiri mwabi neto wetu wakuse kusosi sosi nge tugamanti omwana yabade mu myaka abiri King Michael olwo abera mu myaka emeka kyokka bayimbi musala nnyo emyaka nga temwagala kutubuulira myaka gyammwe kakati nze kino kiina ate kye kyantutte ne mmanya nti mu butuufu bantu bawadde twagaana King Michael muwuliriza naye King Michael ize oba nkitwayize payoniya oba ize wat kubanga is a legend actually is a legend bwe twagala kutunya ku bantu abasinga okukitukubira twalwe tutunya nnyo King Michael kubanga abayimbi bwabanga King Michael alina omwana ow'emyaka abiri mu ebiri emyaka gya King Michael olwo njagala naye mu comment section ombuulire golowooza King Michael ali myaka ngemeka nze bulijjo mbadde simanyi nti King Michael ali mu liigi z'abantu ba kamiliyoni banange kwegambako ebintumu ebyewuunyisa naye nga mu byonna byonna kyatukubye wala nnyo okuba nti King Michael yafiiriddwako omwana naye ate ne kitukuba wala nnyo okubeera nti King Michael emyaka egy'omwana yafudde nakyo twakyewuunyizaamuko kubanga buli muntu yenna yenna essaawa eno abadde amanyi nti King Michael alinga mu range ya myaka ndoza nga asatu ne bwemba nina omwana nga ali mu myaka abiri omulabi wange njaga nawe okomentinge mu comment section golowooza nti King Michael olowooza ali mu myaka ng'emeka olowooza gwe bw'oba okitunuddemu emyaka gy'alimu essaawa eno okusinza ku music industry King Michael wabadde atambuza ebintu bye yandibadde ali ku ki njagala ekyo naawe kennyini obeere ng'okikomentingako okitunuuliremu naawe okianalyzing okusinziira gwe ebintu nga bw'okola ki ebintu nga bw'obiraba so muganda wange teweerabira nti aba KPJ Dream Goals Consult Limited be basponsoringa program eno songa ku nsonga ndowooza otuwulira terugenda kuba lugambo wabula tugenda kuba tuanalyzinga okusinziira ku kiki ekiba kigenda mu maaso era bw'oba nga muganda wange okooye ebintu by'okuba nga ogula bibanja oli awo gwe tomanyi ky'ozzaako ku ttaka tolina waakusula bakusuza busuza mukwano wandize ne weekwata kuba KPJ Dream Goals Consult Limited be banno ddala mukuguza ettaka ate bagula n'ettaka osobola okujja n'obeekwatako ne bakuwa ettaka nga lya kyapa ekyapa nga kigenda kubeera mu mannyago jangu basange wali e Kawempe okuliraana offices za NIRA ku note 57562295 oba note 7341031 banange nsaba osubscribinge olikinge osharinge ate ne banno basobole okuba nga bafuna ekinyunyuko ekisinga ku kino yanguwa ddala mu bunnambiro wano ku KPJ Media Network tuliwo okutuusaako buli ky'owulira nga oyagala okukiraba ku source.